Abakyala abakristaayo abafumbo n'abaami baabwe beetabye mu kusinza kkanisa ya All Saints Karambi enkya ya leero okulembeddwa mu pulezidenti wa Mothers Union Josephine Kasato. Okubuulira Kasata ayigiriza ku ngeri Yesu Kristo gye yazaalibwa mu kisibo ky'ente bw'a tunaasaba abakristaayo bulijjo okumanya amaanyi ga Katonda era bageeyambise. Ate si mwana bwana naye omwana wa Katonda omulamu. Nali ntegeeza abantu ku Krismas nti ekikulu si kisibo, ekikulu kiri nti ani azaaliddwa mu kisibo. Ekikulu kiri nti ono omwana azaaliddwa onomuwa chansi okubaako ky'akola mu bulamu bwa bukyuse. Asabye abafumbo okufaayo eri amaka gaabwe nga bayita mu kubanga n'ekitiibwa basobole okulambika obulungi abaana. Ye yawangula yalina okutuwanguza. Sisengawe kyanakukaaba kubanga naye alina ebimusoomooza, tekewe kyabadaaza naye alina ebizibu nkumuliitu. Waliwo Katonda ky'ayagala okukola mu maka tunakakkanako. Mukyala Kasato ng'ali wamu ne baliko abaami be basabidde okusobola okufuna obufumbo obutukuvu. Yeeyamye okwambaza abagole singa bana babalangiridde okwetwalira obufumbo. Mukole omukyala ajjanga kujja mwambaze. Akulira abaami abafumbo ku kkanisa eno Ssaalongo David Mwasame yeebazizza mukyala Kasato olw'omulimu omulungi gw'akola mu bakyala bw'atunaasaba batanatukuza bufumbo okukisa mu nkola abantu okufuna obufumbo obutukuvu. Oluvannyuma batunze ebintu eby'enjawulo mu katale ng'ensimbi ezivaamu zaakulaakulanya kkanisa. Mu ngeri y'emu abakristaayo ku kkanisa y'e Ssogo e Matale mu disitulikiti y'e Buikwe basabidde n'okujjukira emyoyo gy'abagenzi ba Nkoyoyo okuli n'eyali ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Livingstone Mpalanyi Nkoyoyo. Akulembeddemu okusaba kuno omubuulizi Sam Kabuye yeebazizza ab'ennyumba okujjukira abagenzi. Oluvannyuma bagenze ku bijja okusabira emyoyo gy'abagenzi. Bino luwedde ne bagenda ku kyalo Matale okugulayo embuga ya Nkoyoyo. Twatunuliranga Archbishop buli kibaddewo ng'akasimu waani wa Archbishop, buli kibaddewo nga tukuba akasimu nene tugamba nedda tulina okukyusaamu. Buli muntu avunaanyizibwa ku kikaaki ow'ebitaano ow'olukumi ofiisi tugizimbye bwe tutyo naye emisinde gy'eriko gyayiriiri. Kati tugenda kutandika pulojekiti ya ssomero lya bya Mukono, tugenda diteeka Ssentema. Abudu Muwonge ne Sulaimani Mutebi be bakusakidde eggulye lino ku Rabukedde TV.